Ekirwadde kya Kalusu kirabiddwako mu disitulikiti ez'enjawulo nga kino kikwata ebisolo omuli ente, embuzi, embizi n'ebirala. Kye kiwaliriza gavumenti ng'eyita minisitule y'amagana okuteekawo kalantiini mu disitulikiti 5 okuli Kazo, Isingiro, Lyantonde, Kiruhura, Gomba ne Ssembabule. Ebitundu ebirwaziza tetukkiriza mata, enyama n'ebirala ebiva mu mata okuva mu magana. Okuva mu kitundu ekyo okugenda mu kitundu ekitalwadde. Kati minisita wa magana Lieutenant Colonel Bright lwa mirama akulidde bannamawulire baasisinkanye ku media center nti tewali kisolo kyonna kikkirizibwa kufuluma wamu n'okuyita mu disitulikiti ezo keebeera ennyama oba amata. Wetufuna obulwadde osange nti baagijje mu kitundu ekirwaziza era tulina abantu mu kkomera be twasibye olw'okutwala amagana okugajja mu bitundu ebirwaziza. Kyokka waliwo enteekateeka ya gavumenti okugula eddagala erigema obulwadde buno, ddoozi obukadde obusoba mu 2 okugema ebisolo ebisoba mu bukadde 4 nga baakutandika n'ebitundu ebisinga okubeera mu bwerinde, nga minisita lwa mirama bwakaatiriza. Eddagala lino liguzibwa gavumenti yerugula. Tulugula mu factory direct. Tuliyisa mu veterinary officer. Bagenda kugemera abalunzi mu bitundu ebirwaziza. Asabye abalunzi mu bitundu omuli obulwadde buno okwewala okwetaba ku mikolo gy'abantu abangi kubanga nakyo kibutambuza. Bw'oba olwaziza Kalusu tokola mbaga kubanga abajja mu mbaga ewuwo baddayo na bulwadde. Nammwe mwekwatire mulabe nti obulwadde tebusaasaanya, tuddeyo mufune enyingiza naye bwe munaabuzasaasaanya ate bijja kutwonoonera ffenna. Kyokka abalunzi n'abatunzi b'amata mu bitundu ebyo emitima gibali ku mitwe ng'eyabuulira ow'olugambo. Bagamba nti enkulaakulana ebadde etuukiddwako mu bubuga obusinga okuva embalala okujja e Kampala ebadde evudde ku mata agatundibwa, nga mmeeya w'essanga Safari Mugenyi wanyonyola. So, nyoni nsaba gavumenti nimpendera ngu ejemente zona kandi eteho programu y'okuguma neijema. Abaka turi mu COVID engo hasikaite ente abana bagaruka amasomero ebitoro n'ebihimba bigwire amatete gagemurwa ente mwese atunoteekateeka ngu how are we going to survive. Maneja w'abalunzi abeegatira mu kibiina kya Sanga Farmers Cooperative Society Union kusaasira Gordon ayogedde ku bungi bw'amata bwe babadde bafuna olunaku. Konka hapenka cooperative yange twakira over 1,000,000 Ritas pade. So abona matako kuna nagar ko mbantu binja bari yarramu kande jo niyo tasya yawo. Abakinjaji mu kabuga ketsanga nabo bakabalwabwe bagamba nti abavubuka babadde bokye emicyomo singa embeera tekolebwako mangu bandisibira mu bumenyi bw'amateeka. Hata bantu bakine cyokora abantu bakine sente zo kureberera bakazi babo ari ne kitundu cya fikiri cyola bakino icya sanga kino okudeveloppinga n'abantu okubeera mu mu bitundu by'essanga emidala gy'ennyama gyonna mikalu nga n'aba hoteri bafumba bijanjaalo kati nze Ismail.